nze waliwo ne yagendayo omuwala yagendayo ku ssaawa yo yeyambula kati yazeeyambula engoye yatabuka omutwe yagendawo eyo wagundi obwawiika namuwa empeta baagabanga empeta empeta eri bwe yagireeta netusibanga eyogerera mu nnyumba paka obudde kukya ng'empeta eyogera ye yayogera ku makyagizaayo bagamba boti balinayo bagiteeka nagigaana agisula mu kyaki yatabuka omutwe ensaawa yaleero azeeyambula kambooke bagende bamusisinkane omusajja yabagamba mugende mwetegefe mwenna yesu olwaleero ajja tugenda ng'eddulamu y'amafuta eri ku mulyango n'abakuma nze mesegi yendeka gyeno njagala abantu badde eri katonda bave mu bulimba omanyi nti katonda gwe wakkiriza yakutwala mukulu ate yakuwa kyeweetaaga si musumbawo ate musumba talina bijjo kubanga bye tusaba katonda yabirina si musumba omusumba talina kyalina musumba munaku nga ggwe obulamu bunyuma obulamu buwooma ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku ssimu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige. Olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application. Olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo. Bano babinoonya ne babikomyawo. Oba kyewandiise data recovery. Tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Mwana muwalanga ali ku kyalo. Nabye bisiyagali awo. Oyaba kyali mwana. Kiba kintuntu. Chicho. Bibuzo kyali nakyo. Olaba ansa. Katonda yesigaliza obuyinza. Kyovula yagamba nti jjajja. Olina okufulumya message eno era yangamba olina okugifulumya n'ekiro yasuza anumika olina okufulumya message eno era nakisabira nga Mukama gwoba oyimirirawo baleete ate nga nabo basajja balungi nga nabo bagonda
oba bansi oba si bansi obo baleeta yesala gye nasabye. Amiina. Katutuze kulaba babo bazze ate balokoka. Kaakati waliwo ebintu nkubuuza ebintu nolwansonga mu nsonga nga bbiri. Kituufu. Ekisooka obulokole obuluddemu bbanga ddene kuva 86. Walokoka nze sinnazaalibwa. Nga tonazaalibwa kati oli musajja mukulu n'abaana. Ekyokubiri Katonda yakuwa message. Yampa message. Kakati bale munansonyiwa ssenyiga tandi bulungi. Tofaayo. Naye nja kumalako. Oyo omuzimu tugwokya. Yakumalako. Waliwo bye ntandise olaba abasumba bye babuulira. Abamu batandise okuleeta ebintu bino wammanga. Abaana abali e Bulaaya babagamba baveeyo bakomewo wano. Katonda tabakkiriza nko kugenda Bulaaya kukola. Babuulira ne bagamba abantu abasumba omusumba omutuufu nti tebalina na kusula mu ziwooteeri. Wabeera for example ovudde wano ogenze Mbalala kubuulira mbu tolina kusula mu wooteeri. Nga lwaki? Mbu za sitaani. Ne baga anti nkubuulira bye basomesa. Abalala bagamba twesonyiwe kye bayita amasimu ga sitaani. N'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Naye kati nze kyeŋŋamba. Okyogerako ki? Nze kyogerako kye kino. Katonda yatuwa ensi okugirya. Kati abaana be bakeerera ku makya ne basoma. Naafuna omulimu ebwera n'ogenda nakola. Ekitegeera? Kubanga Katonda yatugamba Zabbula essula 2 abawadde amawanga kugalya. Onoogalya ng'oli mu Uganda. Abawadde amawanga kugalya. Mugende mukole mufune ssente. Wasoma kubeera mu Uganda bwe baba bakuwadde n'ofuna n'osomoka n'ogenda tojja kukola ssente n'oyamba wakanga. Yatuwa mukisa mu kyalo ne mu kibuga. Yes, opportunity wejja genda okwo. Genda okuli. Ate ekyokubiri amalogi si mabi. Gwomanyi logi gy'ogenda okusulamu. Na biki by'ogenda okukolerayo. Na biki by'ogenda okukolerayo. Ako kakulu. Logi simbi. Simbi. Kuba bw'ova wano n'ogenda n'opangisa logi togenze na mukyala. Okitegeera? Ogenze ng'oli muweereza. Bw'ona ogenda ng'oli muweereza n'osula weka ate lwaki beera mbi. By'okoledde mu logi bye bibi. Naye osuze bw'omu. Osuze bw'omu. Ofulumye. Ogenda kuweereza abantu. Kiki ate lwaki logi beera mbi? Omanyi bakisussa, waliwo abakisussa. N'akusanga olina we wasuze olw'okuba akulabyewo n'agamba oyo nno musanga mu guest house. Naye tamanyi wasuzeewo kituufu yakusanzeewo. Bw'aba yakusanze naye teyeebuuza wasuzeewo ng'okola ki. Kubanga omusajja alina okutetenkanya kubanga abeeramu. Ate ekyokubiri nze siina wengambira nti logi mbi. Kisinzira gwegipangisizza byogenda okolerayo. Kyekigifuula embi. Yegifuula embi. Naye ekitanda kyo weebase nosoma Bayibuli yo n'osaba n'omala okusaba ne weebaka ate kati lwaki beera mbi. Tebambi. Niba oba ogenze n'omukyala malaaya beera mbi. Kubanga omusumba talina kwenda. Oba mukyala wo muleese waka. By'ogenza okukolerayo ye point. Ye point. Mukadde. Bingi. Bingi by'omanyi. Nze bingi byentegeera wa Mukama mukulemberwa omwami Mukama akusomesa ebintu bingi. Kiwedde wamulabako? Kiwedde namulaba namuwulira era naye bwe yagala nga tirangatana byamusubira Mukama namulwako. Kiwedde yalla yabasubwa abadde mu Uganda. Ate tibana mujja kubalaba. Ate kibwetere. Kibwetere wegino wekanungu. Naye omukatuliki naye byebyo bitiibwa bibagala. Naye kituufu kibwetere abantu yabawokya. Yabokya nze nyina ne yangamba tukungana naye.
yenyini abagamba nti mujje mubeere wano essaawa weddeyo tugende wa Yesu kubanga Yesu tumukuumye. Olina g'omanyi nga yaliwo Naye kati ate si kyamanyi gya naye yanyumiza bulungi. Kiwete yabagamba atya? Yabagamba nti timufaayo. Yesu atugamba tugenda mu ggulu. Ate nga n'abamadiguli bafiiramu. Olaba nga omuliro gwase. Yagula mu nankani petroli n'agiteeka awo anaakoleeza abantu banani bafiira omwo. Obulimba bulaba. Bulimba mbulaba. Obutegeera buno. Obulimba bwe businga obukulu. Babagamba ogw'enkumi bbiri ate Yesu ajja olololo. Yesu ajja lirudda wa? Yesu yatugamba mubeere beetegefu. Naye tumanyi lunaku si bwe yatugamba. Bagamba yababba ebintu. Ebyokubba tibyaliwo. Oli yagamba bintu byammwe bitunde byonna mujje mubeere wa. Era n'abayita bonna olunaku olwo bakulembera. Mukama Katonda. Yalina abasisita babiri. Ng'alina kipetroli kiri awo, ye yabeera ku luggi we yayimirira. Saabwe yatuuka n'alyoka nawona. Oba yafuluma bati yafuluma y'oli yangamba tamanyi oba wali wataliwo. Tebaddangamu mulabako. Tibamanyi. Bwe bulimba. Ebulimba bwebwo. Yabagamba Yesu ajja liruddawo. Naye abantu baafa. Alabika teyalina kyakubazzaako nti ate kati Yesu tazze. Ate yandibagambye ng'ate amaze obbatunza buli kimu. Yabagambye enkeera yandibagambye ate Yesu bw'atugambye aliwa. Awo bandimusibye. Bandimusibye. Bandibasaba amagye bamutwala. Kambookye. Bagende bamusisinkane. Omusajja yabagamba mugende mwetegefe mwenna. Yesu lwaleero ajja tugenda. Ng'ettulamu y'amafuta eri ku mulyango. N'abakuma. Nze weekanugu yanneegambira. Nemugamba kiki. Era yasigala bwogwo ye teyaliwo. Era maama ye yamugamba. Omwana n'agamba maama n'agawa tingenze kusaba. Naye neetaaga okukola ku sitoole yaki ntegere nti byali bitya. Okufuna kijja kutwala ebbanga ddene. Njagalayo omuntu yenna ng'oba yaliyo obanga amanyika abaaliyo. Nga nfunye abantu engeri gye tubeera n'okukuma n'ekyoto. Byali bitya. Ajja kunyumiza bulungi nnyo. Banaye mukadde. Baali bayitirivu. W'omulabanga ongambe. Bannange njagala. Bawulire. Anyumize. Kubanga ndi mu kwewuunya engeri gye yakwata obwongo bw'abantu. Ensi n'ensi ate baasoma. Ensi n'ensi n'abakkiriza nti Yesu ajja. Ajja. Mutunde buli kimu. Mujje. Nzoli yangamba yabakwata bulungi obwongo bonna ne bakkiriza. Yali muki? Mulokole? Yali musajja Mukatuliki. Mukatuliki. Tabeerangako mulokole. Era abakyala be yali alina baali basisita. Abo nabo ng'obulimba bwabatwalira awo ne bagenda naye. Bo tebajja. Baaliwo abakazi abasisita baali naye be yakolanga nabo. Naye bo tebajja. As in they were not burnt. Tomanya abo gye baayita. Yagenda nabo. Kwabo baali mu kazannyo. Baali bakazi, baali bazanya firimu. Eri yali firimu. Bali mu documentary. Obulimba obulaba. Mbulaba bonna bulimba. Ebintu tubyogerako kulaga obulimba sitaani bwa kyakola. Just imagine obulimba n'okwata ab'amadiguli abasomye bonna. N'obagamba Yesu tugenda ajja kiro kya leero. Tugenda tutwala. Mutunde buli kimu. Obonna obulimba. Waliwo obulimba obusingawo. Tewali. Ate mwasoma. N'olaba okumanya ye sitaani mulimba. N'olaba omuntu nga profesa asomesa Makerere naye nga buli lunaku anywa paketi za sigala ngezi. Nga tebatugamba kyokka nga amanyi bulungi osoma ne ku sigala nga kuliko smoking is bad. Kufa. Bawwe. Naye nga akola ki? Bulimba. Obulimba bulaba ye sitaani mala kyekwata abantu. Nekwata profesa Bulamba.
ngono olumu abisomesa n'obisomesa ng'agamba abaana smoking is bad bana emwewala birwaza mwala okunywa omwenge naye ng'anywa yasula mu bbaala bwe bulimba nakera ku makya n'agamba abaana mugiremu ekalakasi abaana ne bafa ye n'asigala eka n'asigala ng'ali wala asomesa omwana wagundi yafudde amusasula omwana wagundi yafudde bulimba okwekalakasa kubaddewo excuse me olaba sitole bwegi ya sitaani bannange ojja kugenda okutunuulira nga byonna sitaani byakola yitira mu bulimba era ye mukama yangamba bulimba bwe busenseeno ye talina tabu n'abantu be yabatonda ni sitaani ababonyaabonya n'osanga omukyala ayina bbaawe wabuvunaanyizibwa baawe amuwa buli kimu baawe amwagala naye nga toye omukyala alaba owa capati oli yamusingira capati y'ekikumi y'olukumi kikumi nga yamusingira omwami tamalaako we bagamba omwami tampa budde talina budde nogamba kakati ate wafumbirwa musumba tumumanyi osegedde omusumba alina okusaba wafumbirwa musumba omumanyi tampa budde kati oyagala budde ki sitaani aleeta obwenzi ate bayibuli egamba sitaani olulimi lwasinga otutegeera bulimba awo obwenzi ne bujjira awo mu bulimba buli muze gwonna guyita ku bulimba era tulaba Kayini nga Tabeeri wali bulimba era yabyegaana n'abyegaana mugamba nze mukuumi we nze siri mukuumi we Katonda amubuuza nakati tiwali bulimba n'oli gwe baasuula mu kinnya yali ani Danieri bwe yakamumpologoma Katonda yennyini yali mugezi n'agamba omuntu wange ansinza n'aziteekako n'akani n'agamba timugenda kuluma omuntu wange n'olwekyo bwe yakamumpologoma nizeebaka California nizisulomu kitegeera bulimba Kaludineza mu Sudomu bulimba kabaka ne gundi we baamutunda Yusufu era omukyala yamulimbira olw'okuba agambye okukola by'ayagala ndoza okiraba bannange banaye Mukama mwebaza kubanga bati obulimba bulaba bulimba Mukama bwe bulimba bwe yaŋŋamba bulimba meseji yemafulumya bulimba busitudde ensi yonna omuntu alimba ddala n'omuwa ssente n'omugamba munange mpola bulungi nnyo omuwa ssente ng'oyimiridde n'okuzibanja n'ofukamira n'obutakuwa ng'alaba nga akuyamba ate ajja n'okwekaka oyo nga ntawaanya yamuga nti oyo nga ntawaanya bw'otabe wayinza okutta nina omuntu yennyini yali abanja ssente mukoteeri yali azimba yinjini yamulamba ng'abanja ssente Mukama bwe yalaba ssente nga nnyingi yamusindikira amayimeni gamutta yagenda kulinnya ku kizimbe emmere y'omwana we bwetiyadda bulimba nze mbuuzi nabuuza Mukama ne mugamba n'ekiki lwakiri bulimba bwe busensi baminisita baki tugenda kubakulira enguudo biki olutuuka munankani mu palamenti tugenda kumuwulira bikomaawo n'abita byawedde dda yayagenze kufuna ssente netugenda mu kuziika n'oyimuka n'oyogera bano bamulekwa ngenda balabirira teri bikomyawo n'okomaawo olw'okuba ddala bakubira engalo bavunamire bannange obulimba bulaba mukwano bulimba bw'amaanyi era Mukama yaŋŋambye bw'ati n'aŋŋamba njagala kino kifulume ensi yonna bakitegeere olw'obulimba buli ku nsi mumamidde ensi yonna nze njagala nnyo abantu bange naye obulimba bususi bubangobyeko ekyaŋŋamba abantu badde eri Mukama kubanga yabatonda ng'oyagala okumanya ebiriko
tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yoshtech Services, empowered by innovation. Nosanga omusumba ku sanda ayimirira ku kituuti n'ayigiriza naye wakaayi naye ebibbo bye wansi w'ekitanda. Ye ensiri ava ku kitanda kunankani ku kituuti n'agenda n'anyenya ensaasi. Bulimba osikira bulimba. Ate Katonda yangamba tasosola. Ani sitaani Katonda tasosola. Katonda tasosola abantu bebona yabatonda naye sitaani yabamwawulako. Katonda tasosola atya? Tasosola wansi wakuba yabatonda. Tasosola nti ono mulokole ono si mulokole. Bona abantu be yabatonda naye sitaani yagenda bawula. Ono wagundi. Okimanyi mulokola ali wano tayinza kubuuza ow'ejjinja ow'emutundwe tabuuza ayinza obutabuuza kyecu wakubbiri kubanga ye mulokola alina amafuta oli talina mafuta. Waliwo omusumba omugenzi yateranga nnyo kyogera abantu Pastor Yiga yakyogeranga nnyo abaana bange abawano Yesu wayiga akola okusinga owabalala era abaana bange abawano temuyina kubonaabona ate nga abantu bajja bayitirivu ensi n'ensinga eryawo. So Pastor taba na bantu ba Katonda. Nze waliwo ne yagendayo omuwala yagendayo ku ssaawa yeyambula kati yazeeyambula engoye yatabuka omutwe. Yagendawa eyo wagundi obwawika namuwa empeta bagabanga empeta empeta eri bwe yagireeta netusibanga eyogerera mu nnyumba paka obudde kukya ng'empeta eyogera yayogera ku makyagizaayo ne bagamba boti balina bwe bagiteeka n'agigaana n'agisula mu kyaki yatabuka omutwe ensaawa yaleero azeeyambula kati watuyogera emyaka emirala nankani yatabuka omutwe kyabawayiga Bulimba nakola kasenge kaki counseling yasiga mafuta kyeki Bible tugamba Isaya sura 10:27 ye yakufukako amafuta okulembera abantu so sigega nagwagwe meswera kubanga nobwaga kusiga omutima gusigala mufu newoga nteekako n'ogira gusigala mufu kuba Katonda tugamba mu Yeremiya 17:9 nti ye omutima mulimba kulwadde engwadde etawonyezebwa kujja Katonda yagira ki yanaza omutima guno kutukula teri mulala nino bona kuseeka kamafuta sigala emizimu gikyakola kubanga giri ku mutwe gitambuka amafuta tagawa gigoba ate n'emizimu tulina emizimu gy'ebika by'abajjajja ne bajjajja Isaya tugamba 28:18 nti gye twalagaana nayo emizimu wegiri bajjajja batuleka batutado kati goliko emizimu gy'abajjajja gikulumba kubanga bwe kikugamba genda oyendogera n'oyenda genda otogenda ntata nyina endagaano zendimu ze simanyi
ezakolebwa bajjajjange tozimanyiza ezo era baleka bagamba muzzukulu wano omuwala wano omukamwana wano kyolabye tuba tusaba tugamba Mukama otukutuleko tusazeemu byonna byemmanyi nebyesimanyi nabikutulawo nabyokya ate tulina okubyokya emizimu bwogamba gigende gijja kudda oba ogoba musajja munoolekamu nezinakuza kati oyo omukyala aliwa yalaluka ali kangulumiremu tanawona naleka tanawona bwenajja wano natuuka ano nga 14 mugwokumeka mugwomusanvu namuleka mulwadde zimanyi mumufuko obuzibu mpeta yazijja wayiga nasooka wakakande navao nagenda wayiga eyo mpeta yaleeta obuzibu nebbawe ne bawukana bawe namuta nagamba sibeera namusira kuba omukulu yagabanga mpeta peeni katambaala byebyo nkugambye alikangulumira yatabuka omutwe empeta yasula eyogera mpaka kumakya omusajja n'agamba kiki nebaleeta abasawo okuginoonya nga tebakyagiraba ye n'aginoonya we yali n'agijjawo n'agitwala yamutabukira oyagibaddiza baagaana n'agisula mu kyaki nadduka bulimba olwo abantu obagambye woogigula n'ogyambala buli kimu kiteredde ate abaana be yazaalamu abaana yiga bayitirivu abawala gye bali bayitirivu abaana ezo biraba byetuliko kati obulimba bulaba ekyesinga okakasa abasajja betuyita abakatonda bazadde mu bawala ba kyaki bangi era edda ng'omuyimbi waafa bano abayimbi b'ensi ng'abantu bagamba era nga tusuubira kataale so omudidi gw'abaana tugenda balabira mu kuziika naye mbabuulira amazima abetuyita abasumba tugenda natandika okwewuunya nga bagenze abakazi baleeta abaana betubadde tetumanyi mujja balaba era bajja kubaleeta kubayiga saala kumwogerako nnyo enewe kumulemerako nnyo naye njogera kubanga byenjogera biri mu mawulire biri mu public balinga mbo 29 plus nawulira abaana 41 infact 41 plus okitegeera ate nga talina mukyala mu maka kati n'abalala obulimba bulaba betumanyi nti simanya balina abaana betumanyi bali 4 3 we baligenda oyinza wekanga abaana abayingira 10 n'abataano mu bakyala ab'enjawulo kati ekanisa ekyali kanisa ekkanisa yayingiramu obulimba nga woogambye mukadde nze mukama yampe meseji yampa ya bulimba n'atugamba Bassekabaka ekisooka ekitegeera 21 tandika kunywa olusooka 22 tandika kunywa olusooka ekyokubiri olunyiri lw'omwenda bulimba muzimu gwa Yezeberi wayingira okutulesi Yezeberi wayingira mukyabalamuza essula 6 nibakola ekibi Katonda n'abata n'abeesonyiwa nga takyalina kyakubakolera okimanyi nti ne sitaani egenda n'esaba Katonda n'agamba genda yes bw'ona osoma ebyawandiikibwa ebyenkuwadde sitaani yajja Katonda yagamba ntumaani tiwendi wano ebyomumassekabaka ebyo n'abateera naye yakoowa Katonda akoowa n'akuta n'ata tetuganye wa kisa naye akoowa Sodoma ne Gomora ogenda okujja yeetamwa nakoowa abantu beyatonda laba bye bakola agaye walibaerayo ne waabeera omu nja kubawonya olwo Ibulayimu yakuma ekyoto ebeerebere 13
n'agamba Mukama totuzikiriza. Katonda n'agamba nedda sikyadde okubazikiriza. Kyali kyoto. Era omulokole yenna, omusumba yenna alina okuma ekyoto. Kuba Katonda ayogerera ku byoto. N'oba tuli musumba teeka ekyoto mu nnyumba yo. Osabe ne mukyala wo n'abaana. Waliwo eyaŋŋamba nti bifo ekkanisa wasooka kyoto. Kyoto kye kikulu. Ekyoto Katonda ayogera naye obutereevu. Otolaba olusozi Seguku. Katonda ayogera n'omusumba ani Mulinde ne mukyala we nti mbawadde olusozi. Kanisa ya Trumpet. Olusozi ensi n'ensi lweruli. Webali. Kukuma byoto. Ekyoto n'okulaba nga ekyoto okwolesebwa ebirooto Katonda bwayogerera. Naye wali abasumba bakumira abavuma okwolesebwa. Wali abasumba baga nti birooto teri. Katonda ayogera ne Yusufu mu kirooto n'amuwonya. N'ayogera ne Danyeri n'avunula ekirooto kya Nebukadduneeza kirooto. Mukama n'amuwa essaza Danyeri n'afuga. Sedraki ne Misaki ne Abedunego ne babeerawo nga basajja b'amaanyi. Otegeera? Kirooto. Yeremiya oyo gw'olaba yali wali nga musibe. 33 n'amugamba Peter n'akuyitaba nkulaga by'otamanyi. Era n'agolaga. Yali musibe. Ng'ali mubamba waba musibe miguwa. Asula asaba. Yambadde enziina tusa Katonda bwe yamulaga. Tozo kiraba. Bulimba. Kale, akasembayo. Kyaki y'abalokole. Edda. Kyaki obojjukira. Kyaki ezaasooka muno ez'abalokole. Ebiseera ebiwo obojjukira. Mbijjukidde bulungi. Ekyaki zimanyiddwa. Ey'omusumba Simiyoni Kayiwa. Ye yasookawo. Nali nkimanyi. Ey'omusumba Kyazze yalina oba Namasuba. Kyazze. Yali musomesa. Omusumba Sebyala ali Jindi ali Kitintale. Omusumba Prayer Palace Serwadda Balabe Ekkubo. Omusumba oyo gwe bayita Mulinde wa Trumpet. Abasumba baaliwo bangi. Mweyo mugye ekinaana. 86 wali batandika. Full Gospel Makerere. Full Gospel Makerere. Yaliwo. Kyozo kyaki zaava dda. Ba Mitala ne Mutala yaliwo. Sumba Mitala. Mitala yaliwo. Sajja bali b'amaanyi. Mitala, Kyazze, Balabye Ekkubo, Serwadda, Mulinde. Mulinde Trumpet. Okay. Ategedde. Kyeza bano abali ennyo mu mawulire bajja juzi. Juzi baleero bano be bakyamula abantu. Balina enjira y'okukyamusa abantu. Kubanga Mulinde omala n'ebbanga nga tomuwulizza. Abo tebali mu njiri ya kukyamusa. Kyazze kye kimu. Abasajja bamanyi Katonda. Serwadda kye kimu. Bamanyi Katonda. Naye tulina abantu baffe abasiiba mu mawulire. Anti abo bagwanagana n'eki baagala ssente. Abo bali mu mawulire balwanagana bali mu mubiri. Wa Bayibuli tugamba bakolise ekyokubiri essula 10 nti bali mu mubiri bali mu ntalo za mubiri. Naye abasumba balina okulaba nga bagira ki bafukamira Katonda n'amaliriza entalo ezo kubanga bakulembera waali. Okay, kadde nga tumaliriza. Oyina message oyagala otulekera? Nze message yendeka gyeno. Njagala abantu badde eri Katonda bave mu bulimba. Omanyi nti Katonda gwe wakkiriza yakutwala mu ggulu. Ate yakuwa kye weetaaga. Si musumbawo. Ate musumba talina bibyo. Kubanga bye tusaba Katonda yabirina. Si musumba. Omusumba talina kyalina. Musumba munaku nga ggwe. Munaku nga ggwe. Ate naye baamutuma. Kati waba akutuma kati gwe nompaaki. Tewali. Naye Katonda yennyini yalina ebyaffe bye tusaba. Wa munaku yakoola Mukama n'amuwulira. Dawudi yagamba Zabbuli 3:4 yakoola Mukama n'amuwulira n'amulokola.
n'amuwa kyetaaga. Era yalina byonna Katonda waffe bwe tuba tusaba teri mulala ate tudde eri Katonda tuve mu bulimba. Bw'olaba ng'oli mu kyaki ekulimba giveemu onoonya wali ki omusumba omutuufu kale n'akulaga ekkubo. Amina. Kale tubadde ne mukadde erinnya nalyerabidde Maria Florence. Maria Florence ng'atunnyonnyola omanyi ekisooka sima walugero lwa Baganda gye njagala osookera eriiso ly'omukulu ewaddugala ewalaba lya Baganda ky'Abaganda. Baganda bagamba eriiso ly'omukulu ewaddugala weewalaba. Ekyokubiri emyaka mukadde gy'amaze mu bulokole nga we nagambye mu kusooka gisingira ddala nze emyaka gyange gyonna. Nkiwa naawe alaba n'abalala kale abatono bayinza baakula. Ekyokusatu ayina obubaka bw'abadde ayina okuwa eggwanga era obubaka ndowooza abuwadde. Leero ojja kugenda okwetegereza ng'obubaka bw'awadde okyetegereze nnyo buli kibi ekikolebwa mu ggwanga lino ba mu nsi eno buba bulimba because omulabe akubika amaaso n'akulaga nga ky'ogenda okukola kyekituufu kumbe akulimba. Oli wadde Mbobbi Wakanya nagamba Katonda kye yasinga otuwa yatuwa choice okwesalirawo teri akukaka kwesalirawo. Oli wadde Mbobbi Wakanya oli waddembe okunoonya ensobi mu byayogedde nga gwe mulamwa gwo gw'oliko tetukuyinaako buzibu. Kyogwaffe tugukoze ogwo gwakuwuliriza either obitwale oba obireke. Mukadde ye kyabadde abangi bwakikoze kutuusa bubaka siwo ŋŋambye so obutuusizza. Ekisembayo nja kusaba abantu tudde ku bikolwa bya Katonda. Bwe tuba twabula tudde gye twaleka Yesu Katonda. Bugembo yalina oluyimba olunyumira olwa mu kifo kiri. Katonda kasita ova ku bibye ye ng'akuleka w'omulese wojja omusanga. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 6 367 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. So kyekyo liwadde Mbobbi kizobigaana mu kifo kiri waleka Yesu ddayo.
ojja musanga otherwise onaasigala ng'oyagala nnyo okulaga nti gwe mutuufu gy'ogenda okukoma kubeera ng'oyonoona. Kale mbadde nsaba otuwa essaala tumalirize. Kale ayi Mukama Katonda wessa, Katonda w'amaanyi taata, nkwebaza olunaku lwaleero Mukama okulaba taata okuli abatukuvu b'Omukama ng'obaleeta wano, obubaka bwe wampa kulaba Mukama nga bafuluma leero. N'olwekyo Mukama Katonda wange Mukama, nze ensiza ensigo mwefukirira olabike nti abantu bwebajjayo n'obatwala mu kubetuufu kubanga gwe Katonda yabatonda. Nsaba taata Mukama abawuliriza leero bonna Mukama Katonda obawa omukisa, obawa okukuuma n'okutegeera, obakyalire ekiro misana, obalage ekkubo kubanga gwe Katonda, obagye mu kkubo lya Sitaani kubanga Sitaani yajja okutta n'okubba n'okuzikiriza, ayagala bonna Mukama bazikirize, naye gwe wajja tube n'obulamu. N'olwekyo Mukama nkwebaza olw'abazzukulu bange bano abazze ne bakwata amawulire, abagenda okugatambuza ensi yonna, abantu ne bakutegeera ekisa n'ekitiibwa Mukama bibamaamire, obawe omukisa, obawe gye basinga okuyaayaanira, obagulirewo enzigi, obalokolere ddala famire zaabwe Mukama wange taata Mukama, obakussa obulamu babe n'emirembe, ekisa n'ekitiibwa kibamaamire ku lwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimukono omutukuvu obeere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe ekitagwawo. Amina. Amina. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.